Kwa mkano mkatali, jetuvo kugule virungo vya fetukendo kufumbi se chijiro choro alilu. Mist meat and stew with parsley potatoes. Bukedde TV kuhuli, kwa mteza mwele zao vya ganje dana kutuwe. Sawa nye vizuri uri sande umanya tuwa tukendo kufumba. Virumba late day, Ssenga wa Golden, Doreen Mutiibwa agenda kufumbira chijiro echo. Subira chijude kubanga meat. Enyama tujijam protein atebo gatako akamonde kali zo carbohydrates rango bila na full meal ebili sango juza so bile chinji mkwano so tufumbira nawo kina msimu andi kubaka wanko fumulika wakabango edeze kunana satu satu munana atengo subira program jisubiro jifuna ku YouTube tutsobola kutsubwa nga tuchechi tutawanyiza mkwano kamba gate ku Doreen atubulire chi ekigenda okuva mu kintu kye tugenda okulya Mist meetings too with parsley potatoes. Omufumbi wafi. Olutimbe lulwa. Ya abagara, nsansenyo kubalaba. Mwebale kulaba Bukedde TV. Amanya ne Doreen Doreen Mutiibwa portable. Ya. Esa weno ya kufumba. Hey. Ndi mufumbiro. Omanya abantu baluuza. Ndi feje tubelete tufumba. Wa. Tufumba. Ejintambulira aje natambulira ko olumu nagenda nenda ba ne batufumbira ne bafumba ebintu ne baleta obumonde buliko obukola kola buli ne ngamba bannango mainja ganyo byo kuyiga ne nziruka ne mbabuza bannange bino mbikola bitya ababa zungu tebagana kulagirira era bantu ala bulungi mufumbira ne bandagirira nga kye bandagira mushimanyi mixed meat in stew with parsley potatoes Biengendo okufumba leero njagala fenna tubiyige tuwulire obuwoomi bwabyo omanyi mixed meat abasinga mugifumba nga sumbusa mugifumba musumbusa this time twagala tujikole nga snack ate bwe tumala tujifuule enva maaso ku lutimbe Kati, bwetuba tutegeka ebintu bino, mazo okuwaata obumonde nga bumondabye, ne mbuteeka mu mazzi, ne mbuza ne mbuteeka mu mazzi. Then kati essaawa eno,
tulinda ko bufumba kuba bwe busembayo tusoka nva zaffe meat stew. So kati ono ye meat stew gwe tugenda okufumba omukwata n'omuteeka mu dish yo gye wategese okukola ki okukoleramu okutegekeramu n'okwata n'oteekamu omunnyo ogw'ekigero sigamba nti kalamba naye gw'olaba nti teguukaawe gw'oteekamu n'oteekamu obunzaali bwaffe era nabwo obw'ekigero toteekamu bungi obw'ekigero ne tulyoka tuteekamu soy sauce ono nno ayamba okulabisa obulungi bye tufumba n'okuwunyisa obulungi akawoowo ono ye butto bannange naye oteekamu ow'ekigero abakyala bwe ŋŋamba ow'ekigero muba mumutegeera ekintu ekitayitiridde wabula ekimala obumazi nze nkozesa busaanikira obusaanikira bubiri bwe nkozesa obwa butto ekipimo kya meat stew gye twakozesezza ebadde haafu mwenteeka bino ebirungo so bweba kiro era nayo oba oyongerako ku birungo obusaanikira bubiri obwa butto ekyo bwe tukimala nga tukubiramu eggi lyaffe eggirimu eggi lino liyamba ki okwekwata bibeere nga byekwata wamu kitegedde eggirimu lituyamba okwekwata n'ekiriisa netuteekamu ne ku parsley obulabye parsley waffe gyali mu katale buli katale abeerayo saagala ogambe nti nze ebirungo byambuze n'olwekyo ebyokulya ne bitavaamu bulungi tusale nga tutini nga tunyuma okulaba tube nga tunyumirwa kikyofumbi babuyita parsley mu butale mwonna mwebuli ya ono parsley waffe naye tumuteekamu ekyo bwe tukimala tulina ano bread crumbs naye atuyamba okukwasa tuteekemu ebijiiko bibiri atuyamba okukwasa biki bye tugenda okukola ki okufumba bikwate ate nga biwunya bulungi nga birabika bulungi kati bread crumbs bwe tumumala tuteekamu ne ku ŋŋaano eŋŋaano eya bulijjo mu maduuka gonna weeri nayo tuteekamu ebijiiko bibiri naye tugiteekamu kwongera kukwasa bikwate kuba twagala kukola snack then afterwards tugifuula enva ok tuteekamu akatungulu kaffe bannange akatungulu mumanyi omugaso gwako bannange mwenna kuwunyisa kawoowo kugamba n'oli ekintu ng'okifiiringa ok okawaatako bulungi asoose kukooza buli kimu osooka kukyoza then katungulu kaffe wamala okukasusaako obulungi ng'olyoka okagureetinga mpola mpola nga keekola bulungi abantu balowooza nti tetumanyi kufumba wa tuli bakazi baganda tuli bakazi bakulu tuli bakazi bafumbi ate nga tufumba njagala omuntu ajje atestingiko mu butuufu akakase nti kyekyo olwo tubigoya ebirungo byaffe byonna mu ebiri twataddemu eŋŋano ne tuteekamu bread crumbs ne tuteekamu eggi ne tuteekamu omunnyo ne tuteekamu parsley ne tuteekamu obunzaali ne butto byebirungo ebiri mu meat stew ono gwe mulaba olina ogigoya n'olaba ng'ebirungo binoze ng'egonze emisitimiti yaffe bwemala okugonda n'ebirungo byamu ogirabira ku kinti egonze eba tekyajjira ku ngalo
nga njereere then kati awanga tutandika okukwata nga tukunyula kafi kafi nga tukola bu balls kuba twagala kukola snack nga tukola bu balls obutonotono kisinziira bw'oyagala okozesaako ku fla katono busobole obuteekwata ku bunnaabo busobole okwawukana like this okola shape ennungi kwegamba esikiriza omuli tokola shape ngambi otukuteeka obwe tutyo n'okunyuula akalala saizi yemu n'okakola bwoti tukola snacks mu mixture ya bwoti okola saizi ennungi enyuma okulaba ng'ate yenkanankana kwegamba bube nga busikiriza omulabi tumaze obukolamu shape gye twagala kati olwo tutandika okufumba tewabaaseguka maaso ku lutindi nyo bali kubeera ng'okyali ku Bukedde tufumba meatballs in stew kwe tugenda okuliira akamonde kaffe obutira bya birungo byaffe bye twetaaga okubeera nabyo nga babitugambye mbeerawo n'ennyama eyemmere nga Minced meat bwagambye katungulu nyaanya green pepper carrot n'eggye tekako n'eŋŋano ne breadcrumbs kati mukwa tugenda tuwummuleko tudde tulabe ate eggi lino oba edigenda tuyamba ki mu mmere yaffe eno Minced meat in stew with parsley potatoes. Cut comment.